Jebale kumurongo jikenda jitia obula mbugamba chi. Kansubire nti kati oli yadde yadde kongomo byo mweru. Amanya ne dobozi nantale Oliver ndi Saudi. Banayi. Omwana omuwala eyazaalira eno. Yalemwa okwebereramu ng'obudde bukyali. Banne kati alina okujjayo n'ag'ombuto yeekambe. Ebyo byawoza nti simanyi mukama wange yali mukambwe, mukambwe, mukambwe byebiki. Omu buli muntu mukambwe mu ngeri ye, oba okitegeera. Bana abantu beno bwakambuwala nawe mukambuwalire. Singa yagenda ku poliisi ng'akyali lubuto, era poliisi yali badde ewuliriza ensonga ye ne bamukomyawo. Bannaye abaana abawala abalekerawo okutiitiira bana abantu. Madamu bw'akambuwala naawe mukambuwalire mu Luganda. Okiwulira awo ojja mmalako n'ekiyumba. Ekirala banne waliyo abantu abatali siriyaasi. Mu kiyumba ekintu kyonna bwe kikutuukako nga kyetaaga okusolovingibwa, banne gw'oyina okwetandikirako gwenga gwe. Teeka wansi ebikola. Sibawo yingira mu rumu yo weebake. Tokola. Kyemanyi nti tosobola kumala wa muwala bunaku bbiri nga tolina ky'omukoledde. Lazima n'atakuzzaayo ku office. Okiwulira. Naye kati madamu bw'akambuwala okuva ku konkono oluggi. Abaana ne batya, abaana ne balekerawo okutiitiira. Teri bulamu bulala, obulamu buba bubwo gwenga gwe. Okiwulira. Bano abaana beefeeko, beebeereremu. Olaba ema bano be bantu b'okolera nga tayagala kusasula, n'apalapalanya n'apalapalanya. Kaakati ate bw'oba osasulwa nga tayagala kuwa byakozesa. Okiwulira. Bw'omutuma tayagala bikuleetera, bw'abikuleetera akutema enjawulo. Mwana wa taata, si byangu, si byangu, abantu beeno si bangu. Naye oba olina okuggyayo amaanyi gonna n'ag'ombuto. Naawe n'ofuba okulaba nti otuuka ku ekyo ky'oyagala. Kuba bo tebaagaliza kalungi, yadde ka sabbuuni ak'okunaaba, abeera takakwagaliza, yadde kizigo. Si bangu yadde. Emmere agala kuweeyo gy'aliddemu, oba okitegeera. Naye bwe weebeereramu omalako. Olaba nze kino ekiyumba mwendi kati nsigazzaayo myezi mukaaga kumala ku contract. Naye omwezi ogwasookera ddala nabangi omusaala. Ne baŋŋamba twakugulira ebiteeteeyi bibiri okozesa ne Wi-Fi. Omusaala gwaki? Ema nabatabukira n'entabuka. Ofiisi ya Uganda mwe nayitira agenti wange yaŋŋamba, bwe namunnyonnyola mu nsonga ezo yaŋŋamba, topapira ssente munnaaye, topapira ssente. Naye ne mukambuwalirako nze ssebo, eno najja kusirika binyomo oba najja kukola nga bwe nsasula omusaala. Okiwulira. Era ne neefaako n'ampeereza mukaayana nnyo n'obukambwe obungi bwe nakozesa, n'ampeereza ennamba y'eno mu kampuni entwala eno. Ne njogerako n'omukyala, teyambeerera mubi, yanfaako nnyo nnyo nnyo. N'olwekyo ebintu by'eno byakwebeereramu, kibeera kinyigiriza gwe ng'omuntu gwe kennyini, so si agenti gwe waleka e Uganda. Okiwulira. Baabo bo kasa bafuna ssente zaabwe nga beesuulirayo gwa naggamba. Naye gwe nga gw'omuntu gw'olina okwetegeerera ki ky'oyagala.